Wabula omukyala ono akaabye ekimala ng'ate amukaabya Munnayuganda munne. Kati ŋŋenda kukuwa ekikolo n'eddagala. Bw'oba ng'olina mukozi munno ng'akumazeeko emirembe, bw'oba ng'olina omuntu yenna ne w'ataba mukozi munno oba wa famire oba waaki ng'akumazeeko emirembe, ŋŋenda kukuwa ekikolo n'eddagala. Tukooye, tukooye, tukooye. Imagine n'okaabya Munnayuganda munno. Mwandibadde nga muli ba sisters. Abantu abasinga bali eyo bayaayaana agamba singa nfuna omukozi nga Munnayuganda ne tubeera ffenna naye ate nammwe ababafunyeeko ate babayisizza bubi. Mukwano gwange omuntu oyo osobola okumuziba akamwa n'ataddamu kwogerako kintu n'ekyo ng'akulaba bulabi. Omuntu oyo osobola okumusika omutima gwe n'aba ng'akwagala n'awatayagalikika, eyatandika takwagala ng'akuwalana n'atandika okukwagala n'awatayagalikika. Kino ogenda kukikola oba mukozi munno wa nsi ki as long as akumazeeko emirembe. Obuyinza obulina era osobola okukikola, osobola osobola okumusiba akamwa ate era osobola okumusika n'akwagala. Banange tukooye. Ntambuliza vidiyo eno ku buli muntu gw'omanyi nti ali mu kiyumba alina omuntu amumazeeko emirembe, oba olina wa family member ng'akumazeeko emirembe, oba olina omuntu yenna ng'akumazeeko emirembe. Obuyinza obulina. Omulogo agenda ku mulogo eri n'aleeta eddagala n'akuloga n'akusiruwaza n'akusiba omumwa n'akusirisa, eddogo lye bamuwadde si lye likola. Wabula bino ebigambo by'ayogererako bye bikola. Lwaki nkugamba bwe nti? Bw'aleeta eddagala eryo n'atalaamirizaako bigambo biri bye bamugambye kwogera, ddagala eddogo terikola. Naye eddogo si lye liba likola wabula bino ebigambo by'ofulumya mu kamwa ko bye bikola. Mukama Katonda akitugamba lwatu bw'onoogenda mu Ngero essuula ey'ekkumi n'omunaana olunyiriri olw'abiri, Proverbs chapter 18 verse 21, agamba nti okufa n'obulamu biri wansi w'obuyinza bw'olulimi lwo. Kitegeeza emirembe, essanyu, buli kyonna ky'oyagala osobola okukyatula mu kamwa ko ne kituukawo. Bano abalogo batusiruwaza busiruwaza naye ng'eddagala lino lyakuwa teririna kye likola wabula bino ebigambo by'ofulumya bye bikola. Kati njagala onkwatire amannya g'omuntu oyo akumazeeko emirembe. Kwata amannya gaaga kubanga n'omulogo agenda eri okuloga bamusaba amannyo go aga amannya your names bamusaba amannya. Kaakati njagala onfunire amannya g'omuntu oyo mukozi munno amannya gaaga abiri. Kwata amannya gano genda obikule Bayibuli yo. Olaba obulumi obwo bw'olina ku mutima gw'ono mukozi munno bw'akuyisizzaamu oba omuntu oyo bw'akuyisizzaamu, eyo peyini gy'olina. Njagala otandike okusaba essaala ng'ogiggya ku mutima, ng'ogiggya ku mutima n'obwo obulumi bwo bw'olina. Omugambe, Mukama, omuntu ono oyogere amannya ge, taata, ampisizza bubi ekimala, nkaabye ekimala. Naye Mukama nkusaba, bw'aba tanjagala, ggwe omanyi byonna by'akkola, oba takwagala oba akukonjera, mugambe byonna, taata, Mukama mugambe byonna. Omugambe Mukama gy'akomye obutanjagala, njagala gy'aba akoma okunjagala. Daddy ekimala kimala, gy'akomezza obutanjagala, olwaleero njagala gy'aba akomya okunjagala. Omugambe Mukama gy'akomezza okunjogerako, gy'akomezza okumpaayiriza, Mukama nkusaba olwaleero muzibe akamwa taddamu kunjogerako kintu kyonna, njagala ndabe bulabi. Njagala omuzibe akamwa nga ne bw'abanga ayatula ng'alina ky'ayagala okunkonjera eri bakama bange ng'omuziba omumwa. Agenda kutandika kukulaba bulabi. Essaala eno njagala ogisabe nga ku makya ng'ozuukuse. Essaala eno njagala ogisabe nga ku ssaawa 6 ogw'ekiro oba ssaawa 9. Gisabe ku makya ng'ozuukuse, oddemu ogisabe ku ssaawa 6 ogw'ekiro oba ku ssaawa 9. Wiiki egyo agenda tandika kukulaba bulabi. Abadde takwagala agenda kufuna okwagala gy'oli weewuunye. Era bw'olaba ng'atandise okukwagala totya, essaala gy'osaba eno y'ebikola. Bannange ekimala kimala. Obuyinza tubulina lwakuba tukaaba lwa butamanya. Kati njagala osinziire mu kyawandiikibwa kino Proverbs 18 essuula eya 21, kaabirira Mukama omugambe taata wayogera n'ogamba nti okufa n'obulamu biri wansi wa lulimi lwange. Taata olwaleero nkozesa lulimi lwange. Ono omukozi munnange abadde tanjagala yogera amannya ge omugambe gy'akomye obutanjagala, njagala njagale nnyo. Gy'akomye okunjogerako, njagala gy'oba okomye okumusiba akamwa era nkasiba taddamu kunjogerako kintu kyonna okuva n'olwaleero. Leka ndabe bulabi. Kyonna ky'oyagala kyogere. Wabula kye nkusaba kimu tomusabira ssaala mbi, tomusabira kufa, tomusabira kumugoba ku mulimu, nedda. Kubanga Katonda owaffe gwe tusinza Katonda waffe kwagala. Kati ye waba takwagala gwe saba ssaala eno nga bwe ngikugambye. Tomusabira kufa, tomusabira kumugoba ku mulimu, tomusabira kabi konna kubanga essaala yo tejja kukola. Omuntu akukola obubi gwe tolina kumukola bubi. Tulina kusiga kwagala. Saba busabi essaala eyo gye nkugambye. Gisabe kw'ezo essaawa. Mu butuufu Katonda gwe twakkiriza mulamu. Katonda gwe twakkiriza tayogerangako n'atatuukiriza. Katonda gwe twakkiriza si mwana wa muntu okulimba. Mugambe taata gwe wayogera kati ndagula ayina kunjagala akamwa ke kazibe buli lw'anaayagalanga okubaako by'ayinjogerera eri mukama wange ng'akamwa kaziba. Bannange njogera nga ntya Katonda tulabyeko ng'akola. Gwe kola kimu butasabira muntu ono bubi kuba bw'onoomusabira okufa essaala yo tegenda kukola, bw'onoomusabira omugoba ku mulimu essaala yo tegenda kukola naye gisabe ng'okozesa ebigambo bye nkugambye ng'oteekamu amannya ge ag'omuntu oyo oba mukozi munno oba wa kika oba waaki mukwano ojja kudda ng'otestifayinga. Kubanga n'omulogo oli agenda n'akuloga n'akusiraanya n'akuwunzawunza, ebigambo by'ayogera mu kamwa bye bikola, si liri ddogo. Bali ba just babasiba katambala ku maaso ne babatambuliza mu butamanya. Naye obuyinza ky'ova olaba nti bw'oyeweyatulako obubi era ojja ku, ojja kubeera bubi. Kye weeyatuddeko kijja kukufu, eh, kijja kukubeerera. Bwe weeyatulako bulungi, mukwano gwange kye weeyatuddeko kigenda kukola. Oli omutufu w'oli tolinaamu ssente era tosuubira na kufuna ssente naye gwe gamba nze ndi mugagga. Olwaleero newankubadde nneeraba ng'omwavu naye ndi mugagga, ŋŋenda kugaggawala essaawa yonna. Mukwano ekyo ekigambo kigenda otandika okumera mu bulamu bwo ogenda kutya. Ogenda kutya. Eeh abalala gye bakulabira mbu simanya ng'oliko ebipali gamba nze ndi wa mukisa nze ndiko omukisa ngenda kuba wa mukisa era nnangirira mukisa mukwano ogenda kufuna omukisa ekyo kye weerangirirako kyova olaba nti bayibuli etugaana okukozesa obubi olulimi lwaffe bw'oyatula obubi bw'oyatula obulungi so kati essanyu n'emirembe biri wansi wa lulimi lwo Okufa n'obulamu biri wansi wa lulimi lwo. Lekera awo okukaaba. Kozesa olulimi lw'olina naye tolukozesa mu bubi, kye nnyinza okukugamba. Bw'onoolukozesa bulungi, ogenda kulya ebirungi byo, ebirungi eby'omu lulimi lwo. W'onoosoma wano, genda mu, w'onookozesa essuula eno gye tubaddemu, Proverb, Engero, 18, njagala ogisome bulungi nnyo. Ogenda kulaba ebirungi by'olulimi lwo bw'onoolukozesa bulungi. Hee! Banange tukooye kimala kimala. Mukama abankumire nnyo ba dear. Kankome wano eno naye nsaba mukama katonda abankuumire mwena mwenna buli ayinamu embeera etali nnungi nsaba mukama akuterereze obulamu akusangule amaziga akusanyuse mu linnya erya mukama waffe yesu kristo mwetusabidde amiina tusinkane mu videos ezidako mubeere bulungi mweraba.